Okitegeera tuba tulina okwebuzaabuza tewali kusemba nato wokakoleddewa akaviiri nkakolera ewala na baba ok tutandikire ku bifaananyi ebipya bitwazze tulaba ku status ne ku TikTok omukyalo omulala gwolina omupya omukyalo omupya waliwo abakyala bulijjo abatali ba bulijjo abali ku budde buno bwoposting ogambo no brand yange okuba mumukitwala nga mukyala brand yange Hazel yani Hazel muta Hazel wamujjawo namujjajja mukwatagana muge tukwatagana tuta content nali mbula omwana mulungi nnyo asobola okubeera ng'atula mu videos mulungi nnyo amanyi okuzina amanyi okukola ebintu ebinyumirwa abantu kwanzi kambere nga mukolaki kambere nga mutika content wange so n'omujjajja n'omuleta mu Kampala olwedde yali abeera Kampala naye ejinja gye twemitinga mutandika obeeramu mwenna aha tetunatandika beera ffenna ayina apartiment yejasula nange nina gyensula tumitinga ne tukola content nga wanaku 2-3 then new apart tusikala mutach just content najeewo ku buliri ne mukola ne tukola content lwaki kubuli muluja wabweru ne tukola content nali serious butomulaba iyo mulungi omulaba otanga kola video iyo mulungi omwana mwana wa kabinyo akutulira mulimba n'ogamba wawe era yasema kikuba kutukira obudde buno ne bali abakyala mu kusookera byatandikanganya content final inagwa mulaba ono mwala bwanagwa mulaba kinaba kiti bali tebagwako mulaba twali tukola content na tukola bali bali mabali wa love twali mu business naye okuba nti content gwe tutulamu wa love mu kitwala nti tuba mu love njogera ku Nakankaka ne jo ebigwa bimanyi kye nkunyonyola bonna be walaba be nali nkuzibona mu content twali tukola content ne tutula mu buyimba bwa love temwe bya love tebyalimu ne Nakankaka ne jo tebyalimu tuyagala mukyala kigwolina gwali obadde ku ne mugwa sinafuna mukyala gwonga sifuka abantu bakulaba ogenda shwa nwambi honest tukatuli mu kwogera by'amagezi tetuli mu drama wa content togwanga ku mulaba sinagwa mulaba be wali olina wali just yo bakozesa bukozesa bakozesa batya kiki otegeeza bayi bakozesa twali tukolabaali bakozesa business content content wa TikTok, content wa business, like nga wana branding omuntu, nga wamukola content, mukola videos za TikTok. Abantu basobola okwagala ennyimba, ne bakusasula okulayo luno oluyimba ne mutula mu content. Kyokka kati bwe tukoze business, kyokka dwe avine connection. Ono omukyala ng'anyirira nnyo, genda muleka agende bw'atyo. Anyirira nnyo naye munnaaye, ate kati ekintu kimu kye naye gamba ebonis. Bwe baba bakola business oba nga bazannya emizannyo, tebakkiriza mu byalaafu. That's when content wajo tambula wajo kufuna business wajo kola ebintu nga tebafuna mu buzibu naye kyekiki abakomidde waggulu nyena n'omukyala gwe nkola naye singa ntakamu ebintu by'okumucobona singana omumulya singana biki ebyalavu ne mutandika okola temusobola wangala tuvaa kapozi nyingi ez'abayimbi nga bayimba bonna ne batandika okola bonna ennyimba ne bamala ne baawukana andre tumulabye nina rose tumulabye nga yawukana ne andre kuba bateeka mulaavu okay. Abaana bangi abakwana ku TikTok nga bwagamba. Abankola ki? Abakwana ku TikTok. Nawe bwoyi weegomba. Tofunangayo omu. Just baagala kukozesaako bakunadduke. Obimanyi nawe ebintu by'abawala. Akulozeeko, adderi animenti afuna nakamala kali, nakamala kano, nakamala kali, nakamala dduke. So kati nze ng'omuntu ebyo nagamba ebintu bya laavu nsooke mbiteeke wali nkosetreti nga ekukaliya zange wali ofunyeyo omuwala naawe akukozesa nadduka ne yeewaanangi ndize buko namulabye sikumulaba alinawaaga oli naakulya nadduka naakulekawo neewaana ani gwo waliwo kukwa kwabako waliwo ali ku TikTok nga yali akulibeko na duka bali bankwabuddeko ile kintu kyo kyanuma nenkaba nenga moment fa basajja bovayo no yogira ku ntongeka bakuvuma kalabe yasamira muli ogira amanyo omusajja kigwa yogera ebyo kitegeera nenga vibiruma ngasobola kukwabula na duka bachi tutandika we kibiina ekirwanirira abasajja ku nsonga ezo kubalaka bangi babalubukuwakudde era okyogeddeko ngenda kikola kuba banna ebintu ebyo biruma so bwekikutuukako ne bakukwabula gwe ng'omuntu omulosoka n'otulwa n'ogamba nnaye
niwebu ulizida sefuko kaka na wansikola business zova kubutu ya love. Okay. Mchala chako kwa alebu elu? Mnye mkwano kwa nguwe nsingo kwa galaba nai. Mbami ita kimkim, mami kimkim kwa gala nyu. Mbana yu mchala mwagala. Evi ya dala? Oh. Mfamu vya love. Like mwagala kumutima. Nga mga wolebo ilano mtu agape love. Ambele lao nyo, ambele joo vansili, afiola natina amobilizinga, na nyegata na team Dr. Self, alo ya mabansi chaya. Ate kumikonga teba nansi, bayantu wale Dubai, kukule demi kubinji. Ambele doo, ambu ulidida, ngofude mnembia center, ambu ulidida. Eda mkwata gana yako TikTok? Haba, ntuwa gambie nyo, tino, akozesa, tugambie tino wa sugar mami wo. How is this? Iyo, mtu wali mu Amerika. Mudali yeri Amerika kati sugar mwezi wake na konsanga mwezi wanga Dubai ati yali azeke we mchaka mkazi watu ali mufumbo aina abana anga basatu okitege uri anjagala bwagazinga unabira no mtu no msima no mwakala ate yangamba zize mu bulambo Dr. Self ko kuchusa okuva mu Dr. Self yali akola content okuvuma mkwagala mu Self akola content abantu bakuyayanire abantu bakwagale babiringa bako I'm going to change it. A lot of things. Mfunye musente, nina bine kule dongo, mtoni nini mtu bine bienguze. Misura kuni nanti mwachino, but nini mtu bienguze masente zijemu TikTok. Nini endorsement zize, mfunye ziba desente zimbe zao. Bintu bingi nyo. Ati bagamba sente ze mfuna. Muze nyiriza mbo nyiriza ngo ye ngato bringi. Mwesuburo funa content ina abachara. Anti kati jebali abakole echo. Nika tisinzira ku bwongo bw'omuntu omuntu ubanga ufunye sente otoyina magezi ero bujazi kola mwebi nika tisinga basoma abategeera abayina ku bwongo sente otuzifuna tuzikola mu ya magezi ze nini duka okitege nganda wange yakola mu intelligence carols yakola mu mwebi duka ate sente zaadyo zizite ziri milioni 5 ndia bei kubanga buli mwezi rent wa milioni alwachi tulaba nyo aba tiktokers tugambe discard aba China. Bakola TikTok content kaba besingira kwe obye bakolamu nakulaga ngali mu software na imwe mukulaga muli mbuliri lwaki tokola content nga gambola nga duka aliyo mukola nkola live nga ndikuduka nendiranga nkola videos nga nange dagale video exercise abamwe bagamba kakana kaseko nimbira sikola busiyo mba nanga nenge dalali kola dagala likola nze tonda ba sajja wange andi lwaki tomola ako abanwani labo katobalaka. Uloza barwa nilangiri, barwa nilamarushuna. Hei, mkwano kuya tandika wetu buka, ito ndazi ama simu, ne phone accessories. Mwa chitomu yamba kwa kujitomu mbozi. Jebite kuimboza, sili mani sagara na mbozi. Kwa tomu mani tomu jukira? Sili mani vyomboza. Ne senga kuwa? Just katimboza, nga kumami senga kuwa kusente. Mboza nga kumami kimu kimu, mami kimu kimu kimu. Kwa kila kumata na gamba, chino, chiba chitia. Okay, chino, chikila lifanyi kare chivewa. Senga, Ivoni Nakankaka akwata yani. Sente nazikuwa mukubira akalango kedduka ali okikola yani Ivoni Nakankaka ani somumanyi mwaro mtugalo omuntu kwemanyi ali omumanyi hezo kimukino bebantu bemanyi bonzo nga wira biramangu Nakankaka yamukozesa yani oba Nakankaka yomubawala abakozesa Oyine yobuso yori komboza nga mutu ofusitegeera. Oyogera kuma mikim kim. Ah. Ali mwana. Ah. Mimi kim kim tanko sasa. Okay. Nogere ku mbaga. Embaga ogitese tese otya mukaza ali dawa egenda beera wa soko pisizem. Embaga ja ku jaira nja kuita go nyinyi. Ngamzane sawa embaga ja. Na yengo omugole jari achabo obira kubanga twaka tulito omugole nga ali lubuto nga gena to kubira wo bitu yiryani denzi. Ogena mufuna nga ali lubuto. Ngena mufuna mufuna dajali. Just njagala mu balaka nga ali lubuto. Ali ku TikTok. Ah, ali ku TikTok. Na kugamba sisobola kwa mulavu na abana ba ku TikTok. Kademu.
sisobola kugwa mu love na mwana wa ku TikTok. Lwaki? Baliwe basika obusisi okutu. Abala oku TikTok basika obusisi kukutu ngambuzi. Toti nde kufuma, abana abo nga bavuma. Ati bavuma, nze bavuma. Yeah? Nga nze asinga. Just ndi retired. Nira nsobola okuddamu nga nze. Kolambi, sisobola kugwa mu love na mwana wa ku TikTok because nange ndi ku TikTok. Kiringa abantu abamu nze so agwa mu love na omuntu ngutukola bintu byebimu because mba nkimanyi. Okay, nga tumaliriza so kompeereyo osiibulire Kim Kim, so kumusiibula aveewo. Bane mami Kim Kim, mwe bali kwagala bibi. Kati gwe gamba gw'osiibula, oyo musiibula. Kwagala nnyo okusiibudde mukwano. Okay, no, hizo? Hizo. Bibi girl Hazel. Hazel si yowe aliye bwerwe Dubai. Ah, no we jinja mkwano. Nugungula na hii videos umuidu alinga mada. Hey, so kwa umusivule. Bibi girl Hazel, thank you for loving Dr. Sefko. Thank you for working with me. Mkwa gara nyo. So kwa umusivule mganda wange, Andy Atali. Andy Atali, wane mganda wange. Uwe wali kubida ngu nene Dr. Sefko. Nubida ngu mkula ko interview. Uli msajja wangu nani. Nsivule na nakakane ijo witwe wano. Bibi anyo. Carlos, nkusivu de Kevin, nkusivu de manager Kevin, ni manager Ronnie na wangu.